Bantu wanga amanya bampita ye Korea the number one music analyst in Uganda onako lwalero nzize okutangaza ensonga ku mivuyo ejali mu famile ya po Kafeero omuzira wafe omuyimbi wa kadongo kamo nachinku nayenga tewali muntu yali mabega wa nsonga eno mulala okujjako Balaam Barugahala omusajja oyo owobutishati navumwa kubanga yenze muntu eyayimirira mu nsonga eno nga ngamba azikulwe naye nga si kye kyali ekigendererwa kyange nali nteeka ku baana bali kazito okukkiriza baganda baabwe nti ne baana abapo Kafeero naye musooke mwebuze kyajja kitya munange nga bwe mumanyi Balaam oyo ye buli mbeera oba nnungi oba mbi agifuniramu kakube kufiirwa ye akufunamu buli mbeera aba ayagala agifunemu. President Museveni bwe yalabanga ensonga zino oziri nyenkanda gonga ate Kafeero yali muwagizi we nachinku era yali muyimbi we. President Museveni nga omuwagizi wa Kafeero ate ayina obusobozi mu ggwanga yasalawo ayite mu Balaam Barugahala atabaganye abaana enjuyi zombi Paulo Kafeero aleme kuzikuwa era Balaam mu byamutemeratemeramu yamugamba nti ekitawaanya Saidi ene gamba nti azikulwe awagalayo kasente. Kubanga enju yabwe yekajansi n'ebyobugagga ebirala babi batwalako kakati Balaam naluka ekintu abaana bonna saidi zombi zisobole okufunayo kasente era mu bukwakulizo President Museveni bwe yateekawo yagamba nti njagala kusooka nange kukonfaminga oba abaana bonna oba Paulo Kafeero wabula atenga saagala obazikule Balaam kyeyava agamba President Museveni nti Mr. President Kafeero yayina omusawo we era omusaayi gwe gye guli mu laabu ewandegeya gwe tusobola okukozesa okujja ku buli mwana omusaayi kyokka ng'amazima Balaam yali akimanyidde ddala bulungi nti po Kafeero teyayina musaayi gwonna gwe yaleka ku nsi wabula yajinga omusawo we ye gwe yafuna asobole okubala ebyenfuna bye era n'atandika okwongera okipikamu saidi zombi nga bwadde wabano abagamba nti mugume Kafeero tazikulwa bwadde wabali abaana ng'apikanga agamba azikulwe kweganga ye ayagala ensonga esigale ng'eri ku pressure nnyo President Museveni asobole okuta ssente era olunaku olwamala eggole mu kibya nlujjukira bulungi lwali lwakuna omwezi ogwokutaano ennaku z'omwezi sizijjukira bulungi wemba seerabidde sizijjukira bulungi omusika wa Paulo Kafeero Martin Kafeero yankubira essimu nangamba yekolera Balaam atuyise tugende ku radio ye ewali office ze entinda okuliraana ekitebe ky'ebigezo oba ekyayunebo tugende tulabike nga twogeramu konza ekyo kirungi nnyo naye temusayininga ku kintu kyonna kyemutasoose kusomamu ekibakaluubiridde mu nkubira essimu mu kimpeereze munange bwe baatuukayo ng'omukulu Balaam asoka bateeka mu kamera nga tebanna sayininga ku kintu kyonna mbu tukkiriziganyizza taata tazikulwa tugenda akozesa guli omusaayi omukadde baba bakyali awo nga balowooza kiggwereddawo nga Balaam Barugahala alese empapula basayininge Martin kyava nkubira essimu nangamba yeekolera Balaam atuwadde empapula tusayininge naye mu butuufu bye tulabamu naffe tetubitegeera ko nze kanzije mu mugambe tetulina kye tugenda sayininga nga yeekolera takola ki tali wano ne muga kanzije ne nkubira ne looya ow'abaana abo omwami gwe bayita Luzige ngera ye ssentebe w'emityana omwami Luzige oba abasinga bamumanyinga Jozige ne mukubira essimu nangamba bagambe tebakola ensobi ne basayininga ku kintu kyonna wekitabo ekyo simbula gendawo Balaam bwe yamanya nti ndi mu kkubo ngenda ntinda n'agamba abaana kale mujja kudda nga mwetegese bulungi empapula nazizaayo era ddiru neeyikira ddala ddala butaka Balaam yategeka okutabaganya abaana abo ewa Mr. Kisemakula ku papa sport emachindi n'abayita abatabaganye saidi zombi bana abaatunda n'abaagala okuziikula abaali baboolebwa mu kika neŋŋamba abaana bano abaaboolebwa temugeza ne mugendayo oyo ayina obutego bw'ayagala okubalippa Balaam bwe yamanya nti nze kizibu ekyekiise mu nsonga ye naayita mu Hillary Kisanja eyali best friend wa Paulo Kafeero Hillary Kisanja n'ankubira essimu n'angamba mwanange waalivudde mu nsonga zino otherwise temumanyi kigenda kuddirira ne bategeka kubanga mujjukire kkooti yali etuwadde olukusa okuziikula Paulo Kafeero ne bategeka amagye nga bayita munna Reiso
ngorunaku lwe tugenda okuziikula bagenda kuyiwa amagye gatukuba emiggo sina kindi okututtira ddala ddala kuba kati Balaamu yamanya nti diru ye eya ssente emaze okugwa obutaka ensonyi n'azifuula obusungu n'asalawo obiteekamu ekibuli n'enfuna omukulu omugwe natuukirira ne mbagamba abaana bano ekibatawaanya siri abo gagga lya taata waabwe abaana bano baagala musaayi gwabwe kubanga Pawulo yafa tabeeganye ate bamaama baabwe wano bwe baabalaga nti weewaabwe omukulu n'antegeera era kye yava ayita omwana oyo Swaziniga eyasinga okujoonyesa ennyo banne n'amugamba nti weewaawo ebimu mwabitunda naye temulina buvunaanyizibwa temulina yadde obuyinza obulemesa abaana bano ekika kyabwe kubanga taata waabwe yafa tabeeganye naye ng'omuntu yenna eyali emabega w'okutabangula famire eyo yali Balaamu nga bwadde n'abakubamu omuliro mubagambe tuziikule nga bwadde eri ng'awooyawooya bano abasayidi eri ng'era nabo bagamba temukkiriza okuziikula kuddanga ye ayagala ensonga agikuumire mu mawulire paka okulaba nga agifunamu oyo ye Balaamu Balugahala. Balaamu Balugahala musajja muzibu nnyo abaagala okumanya obuzibu bwa Balaamu Balugahala mugende mubuuze Bad Black. Bad Black bino bye yavaayo naga nti minisitule y'obulamu teyamusasula ssente z'obulango azakalango k'abamalaaya ke yakuba mu COVID. Balaamu kye yava amwekiika n'amuyita mangu mangu. Yali amaze otegekawo akabookisi ke ng'ataddemu obusente butono nnyo. Ndowooza kaali kakadde kamu nga ewalala ataddeyo ebipapula naye nga baali balaganye miliyoni 3. Bad Black n'ayimirira mu maaso ga kamera ng'akutte ekibookisi kye nti nze nfunye ssente zange sikyabanja. Era Balaamu Balugahala olw'amala ekyo n'agamba ono mumaze. Bad Black agenda okutuuka ewuwe ng'ekibookisi kirimu akakadde kamu ewasigadde waliwo ebipapula. Bad Black nga takyasobola kudda mu mawulire kugamba bantu nti tebansasudde ono yanfeze. Kubanga yali ajja kulabika nga zonto naye ng'ekyamazima Balaamu bwe yamala okukola ekyo ayina omuntu gwe yagamba Bad Black agenda kwetuga mwe musooke mwebuuze Balaamu Balugahala atakola mu ministry ya byabulamu jajja obuvumu obwekiikanga mu buli nsonga Balaamu Balugahala asasula atya Bad Black kulwa ministry y'obulamu ye Balaamu Balugahala alinga bulooka ereza Bad Black ye yamala n'azijjayo n'agamba nti nze munnaye mbabanja omuwala namuwadde yabadde agenda kuswaza eggwanga yabadde agenda kukola kinze namuwadde Balaamu Balugahala ye n'ajjayo ssente n'azirya oyo ye Balaamu Balugahala bulooka saba bulooka ashibaga kato asi ali mu kubonaabona olwaleero kubanga yali mu Bobi Wine olukwe n'agenda ewa Balaamu nga bamusuubiza miliyoni 5 cash nga bamusuubiza yalina ne initiative ne project ye gye bayita ghetto initiative nga bamusuubiza okugipampingamu miliyoni 2.2 5 teyagafuna kuba Balaamu yamuwaako miliyoni 10 miliyoni 5 teyagafuna ne ziri teyazifuna era okuva lwe yava ekisozi okusisinkana Pulezidenti Museveni taddangayo kumulaba naye ng'omuntu amublocking ati alemese ng'enda yewa Pulezidenti ye Balaamu Balugahala kuba akimanyi nti bw'anaatuuka ajja mugamba atano gange ono teyagampa n'ente 5 zewampa Balaamu teyazimpa oyo ye Balaamu Balugahala nali ne DJ Michael olunaku lwe yakola press conference nga tanagenda mu kamera DJ Michael n'angamba omusajja oyo mulaba entaasa tu Pulezidenti ze yatuwa Balaamu yatuwaamu miliyoni 15 ente 30 which means baagabanira wakati ye Balaamu ng'atwala nte ze ng'atunda ng'abagabanyiza wakati kuba ente 30 ekitone nnyira zikola miliyoni 3 Balaamu yabawaako miliyoni 15 ate n'abagamba mugambe nti ente tuzifunye mu ssente bazifunira mu cash naye nga miliyoni 15 oyo ye Balaamu Balugahala abaana bamukaaba olwaleero Big Eye ayagala kwetuga lwa musajja oyo akuba ekikono mwalabye Catherine kusaasira ng'ayogera ensonga y'emu recently nabagamba Bebe Kulu baamugoba mu State House naye ng'oyo ye yakolagana ne General Nalweyiso okulaba nga Bebe Kulu taddamu kufuna mu State House kwegamba ye Balaamu Balugahala no mu entertainment yayagala abeere nga asobola okutuukirira Pulezidenti Museveni naye nga lwaki omusajja nga Balaamu
omuntu kangamba ine moto kabinanga bajobu ya bagambi gwe nogule moto kemu Balaam nazimba omutima tewali amanyi kudiru ya bajjo ya Musa zisa kuvamo people power agende yegatte ku NRM ne Balaam olwokuba teyali mu diru eyo esazisa bajjo kuba ye bajjo yaina access yonna nga tayisemu Balaam nga Balaam tamukozeko kibuloka Balaam bwe yamanya nti talina waalira akoze buli ekisoboka okubulookinga bajjo okubandala mu NRM era okukakkana nga bajjo avuddeyo yeekubidde enduulu Balaam Barugahara yasibye ssente z'aba promoter okulaba nga tubonaabona olwaleero nga buli promoter n'abayimbi baavu kubanga president yali atusuubiza miliyoni obuwumbi 36 tutemeetememu Balaam Barugahara yagenda n'agamba president Museveni nti president mukama wange bano ssente bagenda zikozesa kuyekera bagenda zikozesa kubanga beesimbyewo zisibe tozibawa kubanga baagala zikozesa kugenda mu byabufuzi ate nga mu bonna tekuli awagira gwe era president ssente n'azisiba ezo kyekisajja ki Balaam Barugahara sitaani akisinga myaka naye nga amayisa bagenkanya kati mulinda ate nja kujja ne bwino ku lunaku Bobi Wine lwe bali bamutidde Arua omanyi Balaam Barugahara yani.